Abakwatiddwa ku bigambibwa nti bazenga banyakula amasimu mu kalipagano k'ebidduka ku nguudo z'omu Kampala ez'enjawulo kuliko Ronald Tumukugize, Atukuzibwe John, Muhumuza Ronald n'omulala nga bakwatiddwa bali ku pikipiki e Lungujja nga balina omutuuze omu gwe bajjidde ejjambiya nga baagala okumunyagulula. Kitegeerekese nti ono alayiza enduulu eri Ssaabapoliisi w'e Lungujja nga bakulembeddwamu ASP Mark Ephraim OC Station nga babadde balawuna. Ku makya batwaliddwa mu ofiisi ya RPC wa Kampala South Rogers Seguya ng'ono olutuusiddwa yalagidde DPC Nateete Robert Kacumu okubatwala mu maka gaabwe gye basula okwazaayo okulaba oba nga waliyo ebirala ebiyinza okuzuulibwa. Bagira omuntu oba katugeze afulumye agenze mu kinaabiro ne ba oli najja alina engeri gy'aswamamu nabba juzi babba muno mu nnyumba. Badde ngenda gikozesa jambiya, badde ngenda gikozesa ku byenyanja byabwe. Babasanze saawa meka? Zadde 6:00. Akola ki? Anyakula obusimu n'amasawo ng'amuvuga. Akola ki? Anyakula obusimu n'amasawo. Mubunyakulirawa? Ku Lubaga Road. Ku Lubaga Road wa Bakuli n'akola bi. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.